Abakulembeze ab'enjawulo omuli president w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala bazze beemulugunyiza gavumenti ku kiwamba bantu mu ggwanga ng'okusinga kikosa abantu abali ku ludda oluvuganya. Wabula okusinziira ku bigambo by'omukulembeze w'eggwanga ku lunaku lw'abannamagye olwa tarehe 6 olwali embalala, akawerero kaali kaakubaawo. Wabula ekibiina kya NUP olwaleero kireese omuvubuka omugoba wa boda boda Eric Mwesigwa eyawambibwa nga 31 omwezi gwa Gatonnya omwaka guno, ng'ono yatulugunyizibwa ebitagambika. Kyagulanyi asinzidde wano n'ennyamira olw'embeera eno obutakyukako newankubadde ng'omukulembeze w'eggwanga yali alaze okubaawo obuwerero. Kyasanyu nti muganda waffe Mwesigwa Eric alabise. Tuzze twogera ku bantu abawambibwa buli lunaku abawambibwa gye buvuddeko mu M7 ng'ali ku tarehe sita function. Yembarara naye yefuula era nga bweri nkola ye nti ayogera kimu ate nayokola kirala. Mwesigwa Eric nga mutuuze w'ekazo era nga gyakakalabiza n'egigye egy'obugoba bwa boda boda ku stage ya Winson atunnyonnyodde engeri gye yawambibwamu. Olunaku lwakubiri January nali ku mulimu nga ndi mukola omayinza envuga boda nkolera ku Wilson Road ku stage yamukira ku Gazaland stage ey'omukoona awo. Esimu nga nalina program nga nawe ngenda okumitinga bayisaawo emu, esimu yange teyaliko Muliro, ne ngamba akangene pinga esimu ya mukyala wange ewaka kuba nabalamu kyajinga esimu nga sijja mumitinga gwe njagala olwala, naye akangene ewaka ngamba omukazi ampe esimu ye nkyuse line ntekemu line yange. Natuka kana ngaba mukyala wange mami bade sagompe ku simu yonte kemo ku line kwa ina program na yeye simu yategenda kunsoba iso Muliro mutono na ampe simu ninja mu line nenteka mu line ya simu yange eka tuite en wetu tugenderu mu emugamba it's okay katimba mvuga pichi tuka ku junction connecting kuna Mwongo Road tavangamba hanyagunyaga usinika sente ku mobile money. Tinba njagalo jina ngamba let me come ngayo gero luzu let me come ngamba why jira nkwata mu nenkola chi ali ndi aonga ze sato la time gamba tatenzile mu tumbe ku simu oyaja tutuka kukataleke na muongo junction ni shoka nyambuka eyo kubiri manyanga nyambuka walo chikube chikonnecting eko baliita Bukasa Road. Bukasa Road wala kubwa akasoka akambuka. Wale kubeda hili masi liyambu kaliliko kamera. Wale lisho kati liko kamera. Ngamba tuambukire wano. Kati nyambuka. Mba nyambuka wendi. Nengile moto kam distance. Nge ya kamata na nge hili wala. Ngamba Rede nge jina ikasozi na nge sika amani. Wato keja kati yemba muga amba nengile moto kafuga. Alinga laika. Alinga ata midday. Nangamba kanengeza kwa kudojinge emotoka tutenkole ki nzire kukubanga banzika nagyo labanga already umusaje raja jendi ne mbera staka ne sibe moto ko mulundi gumo na sibo kumana sibo ne sibo picho mulundi gumo nagyo labasaje bavamu nga bali no bukokoro nga bukoma wanene babiri bagulu uji side ne side ye motoka nga babuka nga bahankwata nga banyiza. Ono agamba nti yatulugunyizibwa ebitagambika oluvannyuma lw'okubuuzibwa ebibuuzo byatamanyiiko n'atabaddamu. Batandika okumbuuza gwe mu NUP oba mu Freedom Border okola ngaani, mwena mu planninga ne pulezidenti wammwe Kyagulanyi omuyayi mu planninga biki? President wa NUP Robert Kyagulanyi agamba nti bagezezzaako buli kkubo okufuna obuyambi naye ng'embeera ekyali ya kome. Tulaga nti gavumenti ya Museveni efeyirinze n'okusingira ddala twagala abantu baffe mutuwe abantu baffe oba balamu oba